ngatuze kwogera ku nsonga za mmere. Mmere mu biseera bino ebyekyeya. Naddala ekyeya ekizzeewo olw'embeera olw'ekyukakyukeze mu mbeera y'obutonde. Era tuzze okulaba abayiiya ebintu bye bayiiza okwanganga obuzibu buno obuliwo. Tulabye etractor ekozesa amasanyalaze, tekozesa mafuta, tekozesa diesel. Tugirabye nga nyangu nnyo, ekozesa oba manyiganjuba oba masanyalaze ocyaginga battery. Bwe bana bagimaze ejja kuba egula emiliyoni 7 zokka, ate nga toteekamu mafuta, toteekamu oil, toteekamu biki. So ebintu ng'ebyo bye tuzze okulaba wano. Ffe nga government tuwagira nnyo enkola eyo ejjo tuyamba okwanganga enkyukakyuka ezze mu butonde oba mu mbeera ey'obutonde. Naddala embeera ereese ekyeya, ekyeya ekireese enjala, ng'enjala eri ekolamojja, enjala eri mu bitundu eby'ebusoga ebitonotono n'ebitundu eby'emambuka. So bwe tujja mu kuteesa kuno, kituyamba okufuna ebirowoozo okuva mu bifo eby'enjawulo okweyongera ku ebyo gavumenti bye tukoze. Ffe nga gavumenti twasazeewo ekisooka, tusaawo embeera ennungi. Naddala ensozi, abantu abadde bazimba amayumba ku nsozi, abantu abadde balimira mu bisenyi, abantu abadde balimu omuceere mu bisenyi, tugenda kubegayirira bave mu bitundu ebyo tusobole okuzzaawo embeera y'obutonde ennungi, enkuba eddemu etonye bulungi. Naye n'ekirala tujja kugezaako nnyo okulabika nti tuweekawo ne Techonologiya ng'eno gye tulabye ya tractor, tuweetawo ne Techonologiya nga ez'okufukirira irrigation. So ebintu ng'ebyo gavumenti begenda okukolako.